Bulinge nakuzo mwezi mwenda omwezi ogwo mukaga buli mwaka egwanga lija kuzona ku Lw'Abazira okubasima obulungi bwe bali koledde wakati mukwewaayo. Abasinga ebikujjuko bino babyesigamya ku balwanyi abali mu kanyigo k'eluweero n'ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okusiguukulula gavumenti z'abamusibira mu bbwa mu myaka gy'ensanvu ne mu gy'ekinaana. Wabula endowooza eno Minisita Mbezo w'ebyamawulire ne tekinologiya Godfrey Kabyanga Baluku agisaabuludde ng'agamba nti buli omu asobola okuba omuzira w'eggwanga kasitaba ng'alina ekirikulaakulanya kyonna kyaligasseeko. Abantu bwe batakitegeera bulungi, abantu balowooza nti omuzira y'omulwanyi. Omulwanyi bw'oba nga wakuba emundu oba mubyedda oyo bw'oba nga wakwata ekyumu kukola ki, kulwanirira ki eggwanga. Naye y'omuzira, ehiro y'oyo omuntu akozeewo ekyafaayo kulwanirira ki eggwanga lye mu by'obufuzi, mu by'entalo no by'okukulaakulanya eggwanga. That's why bubanga bawereza medu tibawereza balwanyi bokka. Wano wasinzidde n'akubiriza abantu bonna okutwala Olunaku Lw'Abazira ng'ekikulu mu bye bakola n'okubikola n'obumalirivu nga tebeerwanirira bokka wabula nga babikola ku lw'eggwanga lyonna. Ate omuzira y'omuntu atayagaliza yekka, bw'aba akola ekintu aba kikolera ki abantu bonna, nga si kyakweyagaliza yekka. So it needs a lot of resilience, it needs a heart of sacrifice to really qualify to be a hero. Minisita agamba nti ekisanyusa mu kiseera kino tebakyasiima bagenzi bokka abakoledde eggwanga ebirungi wabula basiimibwa nga bakyali balamu okubazzaamu amaanyi n'abalala okubalabirako. I'm also happy that now we can recognize heroes who are alive. But in the past, I think people used to be recognized as heroes when they are dead. And me, that is very, very reassuring and very good. It encourages people to work more and more. Okusinziira ku Minisita Kabyanga, buli omu waali asaanye okujaguza olunaku luno olw'ebyo by'alaba byakoledde eggwanga, gamba nga bannakazadde b'eggwanga, kubanga tekisoboka buli omu okuweebwa omudaali. Waliwo n'abazira balala batitumanyi tetunabaweereza na medals, naye nabo webali, nabo njagala gye bali waka oba wa bajaguze. Kati abamama wefe bemulaba abo batuzaala bazira, kati nabo bajaguze olunaku nga olunaku Heroes Day. Sindikira ka message mama wo omugambe, mama oli muzira wange, kubanga buli omu tajja kufuna medal. Ebikujjuko by'omwaka guno bigenda kubeera mu disitulikiti y'e Luweero wansi w'omulamwa ogugamba nti Uganda esitse okwewaayo kw'abazira baffe kati by'ebibala. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.